Bagambye ngenda kubatwala kasikijumba nagwa olwobudde ate nga njagala okwogera ku lutalo lwange bulina ku lunnemerawo ne yannange aa leero njala dduka nkula kuukwo buliranga lunjekya babekulu bwatyo yawonedde watono nnyo ewalemere okere okubuuka okufa oluvannyuma lw'okubeera nga dizinatsi gali wange ogwadde ng'ayimba naye gwe yali ayimba naye okuva edda omwana omulenzi ali talented ayina eddoboozi eddene oluvannyuma lw'okuttibwa mu akisidenti eyabadde ekireka okusinziira ku bebekulu n'abaabaddewo bebekulu bwe yabadde amaze okupafoominga mu kiraabu eya victoria nga bayimiridde bayinyumyamuko emmotoka etaategeerekese gye yavudde eri nejebasaabala okukakkana nga dizinatsigali wango emukubye era emusse bebekulu agamba nti babadde banyumya teyategedde na ngeri emmotoka eno gye yazeemu okutuuka okubasaabala yadde yangeri ya katonda yekka kubanga nga bulijjo bwe tubeera bwenva ku stage usually ntambula straight nga nzira muki mu motoka kati wenafulumye bwe nti mukono gye bonna ne bangoberera kati ekyanyambye nti olwa emmotoka yange ya left kwegamba emmotoka bwe twagituuseeko yange nenezigula ekibuzo ne tuyingira lwadde bwe twakayingira ffe nezizinga zakagalawo bagaayi bange babadde basigadde wabweru manaje omujoshi mukono gwafukula bamwita kato manager webala then ne dizinat nga bakyali awo yalwasatudawanbagatudda kushere ekigambo kyo nga tekinagwayo emmotoka yavuddeni nga teriiko matala bwani okuba buli muntu nekisooka netuwunga gendogirawo abantu nebawuganayo muntu uno bamukubye etumufuluma netuyoolayoola gezako okuyoola tuteeka omu mu motoka tulowooza gwe batomedde nga batugamba nti waliwo omuntu wali mumwala tugantwala omuntu mumwala nga luva mumotoka buto nga tetuddayo tukebera abasajja nga batuyamba bamugjayo okugenda okumukyusa bagulu bo ate nga dizinat nga atassa bubi nyuma bwatyo bebekulu agamba nti akisidenti eno teyabadde akisidenti ng'endala wabula neteeka okuba nga yabadde mpange ate ng'erina okuba nga yabadde enoonya ye engeri accident eyo yalabikidde ddala nga mpange nga kubanga teri ngeri yonna gyoyinza kunyinyonyola mmotoka gye yaze nekuba mmotoka eri wakati wa mmotoka 34 negirondayo ate nga yeyoka yabaddeko abantu ziri endala tezabaddeko bantu ate ebbiri zambadde maaso yange yakusatu patrunga yakuna neyo yazze butereevu mu yange ate nekolaki negenda nga eritinted nga terina mataala wabubunga nti accident walinga ekale yaddeko amataala nti omuntu adde avuga akooye naye okusinziira ku wenalabye teyabadde accident waliwo ababaddeko nekyebabaddeko dizinatsi nga yaliko mugagamero emabegako wabula n'avaamu yabadde azeeyo mugagamero okusinziira ku bebekulu agamba nti yali yayonoonekamuko emabega naye yadde amuterezezza ng'agenda kuddamu alaga etalenti wange galiwango eyo yafudde abadde muganda waffe mugagamero mu musiki muto wange manyi yali yayonoonekakoko naye netumuzza tumuyambe kugamba muntu muzadde alina abaana naye yazaaliwa alina famire kugamba ade muvuuka nga aliwaffe being around nga wonaawe womanyi nti talenti yaliwo kuga teri muntu yenaayina asobola kujajinga muntu nti onaafembe oba ono talina mugaso naye bize okumujjukirako tulina okumujjukira kubanga talenti ye of course okiraba tewali muntu sofa yakikozi yali akola era kityo lwaki nali munkomezaawo olaba engeri gye tuyinza okumuwembejjamu era okuvaayo okwejjo yavuddeyo waka yabadde titeyayimbe nakuyimba azze jja sikumbuuzaako ate katonda bwakolaki bamugjawo wabula waliwo omu kubalabako n'agaabwe nga ye agamba nti yadde emmotoka eno bagamba nti yali haliya ye agamba yalaba tx ng'eggyeeko amataala ng'erumba kigambibwera mbu
dizinatso kutuka okutibwa accident yeno emisana lya lya kuolu yali ya sibye mukomera abandenga ngana ngata ngori bala ta historia ikirikare bebe kuya batenga imane ile bala ekyo na yo difo difo ile nsiya kwa kwa intara ati wako mukupuizu la basi ya wapenitana manye nera de wabande ya wala katini ndera kini ya tota kini chanta mudeza mehe saa wazaba de kanya bade ba msindisi tritenosu kende nera nisizade ya nisizade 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 bwati onti bamudusiza mudwaliro egwatiro wabula ne bamugobanga tebamusobola okumutwala mudwaliro edene kwe kufa akirati bamudusiza ngereya kwali ntana hapa wala mudwe mbesho mpa mugwati yo ngali ngagona ayamu kusiriza bado abanga nya poi awu ya raya ni ukama ngai ngala ntamuwa ni tekuye tinyo ya tinyo dileyo entali ngalina mwanjo dizinats era abadde yakafirwa mbu nyina okusinzira ku muntu ono alaba agnagage era nti abadde ayagala okuyimbira yo nyina akayimba oluyimba luno lwe yadde agenda okukola yadde agenda dukola ne bebe kuulu yennyini era nga balutandiseeko nga producer Roni okuva mu Power Records bwannyonnyola kakati oli oluyimba bebe kuulu yali amugambye ajje akole era ne tutandikako ne tukola ne nkola track najja na voicing designate na voicing kati waliwo tekuyitawo some small time then bebe kuulu ajja atekemu eddoboozi lye but ye yamusindika ajje tukole naye n'amala n'agamba agenda kujja atekemu eddoboozi so in the process because bebe kuulu apparently yabadde up and down kati in the due course yali ateko kujja atekemu vocals ze mu verse ye basi because yali ateko kukola intro then ateke mune verse so kati yao msaja wa yafiride mnange Emmanuel is the English in us today Emmanuel the foot foot and me table Emmanuel makes me life comfortable the best the almighty father God is able Emmanuel is the English in us today Emmanuel the foot foot and me table Emmanuel makes me life comfortable the best the almighty father God is able see the almighty father is spiritually ever he puts his foot and drinks on me table he makes me live a life which is comfortable no matter where we hustle we still are fighting ever we live to the church and you know so is an angel we live to the ghetto and you know so is a river we praise the almighty father on the river we run every charge and kill on the devil Emmanuel is the king of the sinners in our Emmanuel he puts foot and me table Emmanuel makes me life comfortable he praise the almighty father God is able Emmanuel Oluyimba luno bebe kuulu ne dizinats lwe babadde bakola mu studio olwa gospel era lwe baleseeyo mukama katonda amuwe ekiwumulo eky'emirembe dizinats gali wango ono ye wono koso